eno ye Extreme Media UJ. Subscribe for all updates. Abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tuchaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba amannya agange Seeka Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulombeddwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombereddwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaase enamba yange yeeno eri 0701763711. Nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku ddwa ng'olina ebizibu, viza zibuze, amaka gakolongotana, sente zikola zimpita mu ngalo, ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go, ebyo byokka bijja kummala, nja kukulombera edduwa, ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa ey'awamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kubanga byekyogedde tebikwatagana n'amateeka. Mu mateeka ensala weegambye nti nno bonna abazze okweyimirira ku mufumbiro bali substantial. Ekigendererwa ky'okukuta omuntu kakalu ka kooti nti buli bw'anaaba bamuyise mu kooti okwewozaako ajja kujja yeeyanjule. Ate bw'aba teyeeyanjudde, abamemba ba palamenti abajja, taata we yajja, mukyala we yajja, abo basobola okusibibwa. Kati discretion ya kooti kwe kuweyinga nti ku musango nga guno gw'okukuma omuliro mu bantu, omuntu asobola okukkiriza taata we bamusibe, MP asobola okukkiriza bamusibe, alina ku bwa Lord Mayor, omukyala asobola okukkiriza mukyala we asibibwe. Kati ekyo kwesinziira nti ono omuntu ayinza obutakomawo. Obuvunaanyizibwa kooti bwerina byeyogedde bwe kuteekawo obukwakkulizo. Ayinza n'omugamba nti sebo oli mwogezi wa kibiina nga bweyogedde, naye kati mu bbanga lino toyogera, eribbeetu eririna bwe buyinza bwerina. Kyekyo wakitugamba kooti bwe zigaana okweyambisa obuyinza bwayo zigenda mu byobufuzi nga kooti eno gyeraze kyabulabe. Gwe okulingiza okulaba wayiswa nga omukulembeze w'NUP nti kyekyo waakyo omumbi. Amateeka tegamanyi kkala. Decision ebadde clear nti olw'okuba oli mwogezi wa kibiina ekye-NUP nti ekitegeeza oli wa bulabe, osobola okuleetera abantu okubeera nga bakola ensobi oba okumenya amateeka. Kati awo amateeka gaba gatandise okufuna kkala. Amateeka tegamanye NUP, tegamanye kibiina kirala, gamanye muntu ali mu maaso gaago. Honorable Waiswa Mufumbiro alina kutwitingibwa nga ye byasobola kukola ng'omuntu ne basobola omukugira okukola. So tulowooza ensala newankwadde nga bannamateeka tugisaamu okukitiibwa kooti yenyu, tugiwadde ekitiibwa ye tetukkiriziganya nayo. Nkyamu era kooti bwe zinaagenda mu maaso bwe ziti okubeera ng'esobola okugamba nti mu mateeka obukwakkulizo bwonna mu mateeka mu butuukiriza, naye omuntu tumukkiriza olw'okuba gavumenti erina okugenda mu maaso ng'ekyanoonyereza. Ekisooka kikyamu era kitugamba ne DPP omupya, enkola y'okutwalanga abantu mu kooti nga temwetegese ne mugamba nti ate mweyambise kooti ebawa obudde okunoonyereza. Toyinza kunoonyereza ng'omuntu omaze omuleeta mu kooti. Okunoonyereza kwe kusooka n'osalawo nti omuntu by'onoonyerezaako bisaanidde ye okwewozaako n'olyoka omuleeta mu kooti. Kati oyinza kweyambisa bunafu bwa state oba okuba nti ereeta abantu ne bakasuka mu kooti nga teneetegeka, ate ogaana omuntu omutta olw'obunafu bwa state. Kikolwa kya butiitiizi eri ekitongole ekiramuzi n'abalamuzi, kikolwa kya kumalawo ddembe ly'abantu ebiwaweebwa constitution nga bwe twabagambye. Omuntu oyinza muggyako liberty mu byakusaagasaaga bya nnamba lujeganga ebyo olw'okuba gwe tosobola kunoonyereza, tukulinde paka lw'onaamala okunoonyereza okuli endless. Tugezezaako kooti ogisaba nti erina obuyinza obulagira state mu mbeera eyo ku ngeri gyeyinza okutambula mu n'obudde. Kooti neetya okulagira state ku ngeri gyeyina okukola emirimu gyayo. Kikola kya butiitiizi, kikola kya bunafu. Ekitongole ekiramuzi kyandijje mu buwambe ne kiweereza bannayuganda ne kiraba Waiswa Mufumbiro nga bwe twogedde nga ye ekitamulaba ng'abalala abantu bonna kimusalidde omusango ate kinamuwuliriza nti asobola okuba obulabe. Okugamba nti wa bulabe mu bantu nga tonnaba kuwuliriza musango gwe oba omusalidde omusango nga tananakuuza
kyabwewussa kimenya n'amateeka gafuga kooti. Tugenda kwongera mu maaso kola ebyaffe bye tukola nga bannamateeka, tujja kujja mu kooti tuwulirize abantu baffe, naye baleke okuteekawo embeera abantu tebajja kulekeraawo kutrustinga kooti. Twakalembekereza akaliwo kwe bantu okulowooza nti Wayiso ati azza musango kubanga tebannagumusingisisa asobola okuva ebweru. Naye kati ako bwe kanaggwaawo bannamateeka tunaaba tukyalina omulimu ogujja wano abantu bajja kuba nga balina okutwalira amateeka mu ngalo zaabwe. Sirowooza nti nno ekyo judiciary kyeyagala. Where the accused has other offences in other courts, I would agree with the defense team that each case is handled on its peculiar facts. And since the case is still ongoing, the case referred to is still ongoing, it cannot be used to impute character on the applicant. And as if the applicant has had a conviction on those matters, I believe the provision construed. As to the likelihood of the applicant interfering with witnesses, the state indicated to court that investigations in this matter are still ongoing and that the applicant would interfere with witnesses if released. And given the way the offense was committed, he would have access, according to the state, he would have access to the platforms which he used to commit the said offense. And that submission was refuted by the defense for reasons that no witness or materials were supplied to court, were shown to court to guarantee the interference, and invited court to disregard such an objection and grant the accused person bail. I wish to note that indeed, as highlighted by the state, the investigations are still ongoing, and given the status of the applicant in the society, being a deputy spokesperson of the lead opposition party in Uganda, with command and respect, and means, in my view, he would interfere with investigations and there would be witnesses. So in order to preserve the integrity of the investigations and public confidence in justice, it would only be fair that the accused is temporarily remains in custody to pave way for speedy investigations and for justice to be done. Therefore, considering the submissions of the defense team, the response by the state application, the rejoinder, and having considered the law, the nature of the offense in which the accused is charged of, its gravity, the status of the investigations, the effect of the offense on the society, and having considered the balance of interest between the applicant's right and the public, I decline to grant the accused person bail, but rather advise him to reapply when investigations are complete, and consequently direct that the state expedites investigations. I so order. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba, olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Ssebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa, tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse, sobola okumulombeera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye nga
ali wala neetaze enamba yange yeeno eri 0701763711 nammwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku ddwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya go ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.